Bolinge na kuzo mweza abili mwenye mwezo gokutano. Obuganda ne Uganda bajjukira baganyo bwakoleba majega Dr. Milton Obote. Ngakakulembeddwamu kano idi amindada. Kubirwa Ssekabaka Frederick Lwangula Muteesa ow'okubiri Mmengo. Mu mwaka 2009 nkaga mu nkaga. Omwaka guno kujjukira enjege eno. Kubadde ku tike namungona mu kusoma kukulembeddwa musaba sumba w'ekkeresia y'abasodokisi Metropolitan Union Mas Muzeyi. Saba sumba Muzeyi asinzidde mu kusaba kuno. Nakangula eddoboozi ku nkozesa y'emmundu embi. Eviiridde kabulamu bw'abantu bangi okusaanawo. Songa zigulwa ku ssente za miwa musolo era ziteekeddwa kubakuuma. Nsaba nga tulunaku luno tukuza omukolo ogwo ogutujjukira history, tewaliwo ebyakolebwa ebikyamu n'ekikyamu kino ekikolebwa kati tukisambagire ddala, tukivumirire ddala era tukigwireko ddala. Nti emundu eri mu mikono gyaffe, eri mu nsi yaffe, erina kukuuma Saba sumbi rajukiza government nebasajja abayabi isange kitagasa okusa ekitiyo mu bulamu bwabana Uganda so si kukoze sanga mundu ezandi bakumye ato kubatemula tujukire era tukimanye era tukikune ensi yaffe ne Uganda eyakaleta emundu ezo tuzireta sente z'omuwi w'omusolo. Ekiruubirirwa mu kyo kwe kukuuma obulamu obw'omutuuze mu Uganda. Si kumuta oba si kumukyusiza mundwe. Kiba kimenyi ky'amateeka era kyennyamiza nnyo okulaba nti emundu eyagulibwa ku sente z'omuwi w'omusolo eryoke emukuume ate ekyuka negira kinemu. Ono era asabye bannayuganda okukuuma obumu wamu n'okwagaliza ensi yaabwe emirembe. Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga, mubaka ye bw'atisse omukwiza w'olukiiko lwa Buganda Oweekitiibwa Patrick Lwaga Mugumbule, asabye abantu babeere ne Uganda okutwala ekikulu eky'obugwenjufu bw'empisa ekyakolebwa ku Bwakabaka ng'ekyokuyiga okukuuma emirembe mu nsi yaabwe. Uganda yatobongana era tukatuka yatandika mu bukumbaganyi bwa 1906 na buli kati akyabunya bannayuganda ebiwabo. Eddembe n'essanyu mu Buganda lyabula ate ne mu Uganda okwesigangana ne tukendeera. Owoomubuga era akubiriza Obuganda okunywera ku nsonga ezizezambikibwa beene okutuusa Obuganda ku ntikko. Buganda ey'omulembe Mutebi yeetaaga okwekaliriza okutegeera ensonga za Buganda naddala ssemasonga ettaano. Ssemasonga ettaano ze zinnyonnyola gye tuluubirira okutuukako oluusi era ebiseera ebisinga tubiyita ebyaffe. Bwe tunaatambulira mu bufumbo nga Ssaabasajja Kabaka nga bw'atulambika abakulembeze ne batuwadde Uganda tujja kugizza mu kifo kyayo ku ntikko era ekyo kye kinaabeera ekikubagizo ekya nnamaddala olw'ebyo bye tuyiseemu. Father Nicholas Bayiga ku lw'abakristu mu Kereziya asabye bannayuganda ddala abakulembeze okujjukira ng'ebyafe naddala ebitali bituufu nga baliko okusalawo kwe bakola mu ntambuza y'emirimu. Mistakes ezikolebwa abantu tutera okukola mistakes olw'obutalowooza nnyo. Ffenna tulowooza naye kitwawula nti abamu ku ffe tetusengejja era oluusi ogenda okulaba ebyaliwo emyaka egy'edda ng'ate bikola ki nga bikomawo ng'omuntu atadda mu nsobi era omulala gye yakola lwaki kutetegereza history. Paul Mugaba yabadde okuladayo TV amasukkulumu.